far. Some of us admire death. It is the time I'm anxiously waiting for in life. I'll speak out that until I have my last breath. The Lord has erased away the fear of death from me. We woke up to pray in the night with my wife. And I felt inside me. And government, you see, you are total thieves. How can you release 52 billion Ugandan shillings to cater for only 520,000 people? Huh? It is the final channel, Be in the Know. Ngolunako uruwa lero katutandikire kumusajja onaliko obulemu polisi gwe yali twalaganya okuva mu kibuga. Onako radio nakoze story nga nkulaga nti no nkusabo neyongeko tumuyambe naye nzize kola story no nti omusajja ono yafunye obuyambi. Kitegeeza ki story eriwo ogibulira tijangu tudukirire jireke olw'ensonga nti waliwo omuzira kisa amanyiddwa nga Joel Biyinzika yayingiddewo n'ayamba omukulu ono mu ngeri nno ey'amaanyi ddala. Yamusasulidde nyumba emyezi mukaaga, n'amuwa ebyokulya, n'amuwaayo ne ka mobile money. Ekikulaga nti nno omusajja bwe tunaaviira mu lockdown ajja kuba asobodde okuddamu okweyiiya n'akola. So gwali ku final channel ng'awulidde nga nkoowoola okuyamba, ndowooza tukireke. Tuchireke, maybe tunayamba omulala na yengo omukulu ono yayambiddwa. Ebifaananyi nga w'obiraba, emmere ndowooza yafunye emala, buli kimu Katonda yamwanukudde. Embeera ndowooza kati ejja kuba bulungiko. Kyovula wagamba omukisa tegugenda kusanga mu nju. Poliisi yali emutwalaganya we baatugamba musigale eka, bangi mwapipira ne musigale eka. Ekyali ekituufu naye Katonda abeera n'engeri gye yategekamu omukisa gwe gunajjira. Mujjukira abavubuka bamuunya baali babatwalaganya, Katonda n'abayambira awo. N'omukulu ono yabadde atwalaganyizibwa poliisi va mu kibuga, nga ne bwe bandimulese mu kibuga beyandiguzizza ate babadde babagobye. Ekitegeeza nti era kyabadde kye kimu, naye olw'okubeera nti omusajja yakaabye n'agamba bannaayi, ekandeseeyo nakawere. Sirina buyambi, ndese 12 sisobola kuddaka. Waakiri bansibe, famire yange emanye nti nnonzi munnaaye. Bansibye nga njagala kuyamba ku famire yange. At least awo anaaba mugumu. Abantu embeera nzibu nnyo, oli asalawo n'agamba waakiri ka ngende mu kkomera. Naye nneme kubeera awo ng'abaana bantunuulira nga taata, nga tewali kye nsobola kukola. Ndi awo nange mbatunuulira. Obuvunaanyizibwa ng'omusajja. Kati awo n'oyo weewuunyiza, waliwo abasajja abalina ssente, abalina buli kimu naye nga baasuulawo obuvunaanyizibwa. Naye olaba omusajja ono aliko obulemu, ye yasazeewo n'agamba ka ŋŋende mu kibuga nsobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Mutuufu Katonda abadde ayina omwanukula. Mwami Biyinzika Joel, weebale nnyo kuyamba omutima ogwo Abannayuganda bakyagulina. Abannayuganda bakyalina ekisa basobola okuyamba. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi eby'omulembe. Era nga tuli wamu ne bannaffe abakke Garden Grove College Buddo, nabo beeyunzeeko mukutuusaako amawulire gano. Gendayo woba olina essaawa eno amasomero maggale, ebyokusoma byawumula. Naye oba ogenda otandika okusoma, fuba nnyo okulaba nga weebuuza ku ssomero eryo. Ke Garden Grove College Buddo. Nabaze simu oziraba. Abayizi mwenna, bangambye abayizi muwuliriza nnyo The Final Channel. Mbaagaliza eki? Mbaagaliza okuddayo ku ssomero okulungi ng'embeera eteredde. Muddeyo ku ssomero lyammwe, Ke Garden Grove College Buddo. Tukwatagana nabo bulungi nnyo. Ndowooza sijja ssuka wano olunaku olwaleero okujjako kugamba tugwe wenna eyabadde yeetegese okunnyambako. Omukulu Joel Biyinzika yakiyingiddemu, ndowooza kye yayambyeko kimala.
kiyambyeko kimala maybe tuinza okuyamba omuntu omulala oba wobanga gwe owulira okyayagala okuyamba omanye omukisa guba mukisa sijja gamba musajja nti nafunye ebimala amulekera awo omukisa guba mukisa wobanga owulira oyagala okuyamba enamba z'essimu nzitaddemu awo mu kavidiyo enamba z'essimu z'omukulu oyo nzitaddemu osobola okumukubirako n'omuyamba n'omuyamba oba osobola okungamba za nero omusajja tukolewetu It is the final channel. Wabula, nga sinaba kusibula. Uganda yo yewunyisa. Waliwo mukulu ono adduka mu ggwanga Uganda. Oluvannyuma lwa gavumenti okugamba nti nerina abantu beegenda okuyamba. Naye baayogedde ssente. Omusajja yasazeewo adduke ave mu ggwanga lino. Agambye lino eggwanga. Kadduke paka oba anaayingira Rwanda, oba anaayingira Tanzania, oba Kenya naye nga Uganda. Asaze wa jiduke budusi ka video out of 45 millions no I am going to run until I get out of Uganda run for your life brother these are thieves where is the money you collected from OTT these are thieves run for your life I am running until I get out of this country. Run for your life. Run. These people are thieves. They are thieves. Total thieves. Eyo nga bikyagenda maso. Pastor Stephen Ssenfuma. Pastor ono yafa. Yafa wiki eno ndowooza. Wiki eno gye tumalako. Leero Sunday. Ewedde kangambe. Naye. Waliwo obutambi obutandise okufuluma nga bulaga omukulu ono yali Yesu ng'okufa kwe yabadde ssenyiga mukambwe okusinziira ka video ke nalabye naye nga ye agamba yali tatiira ddala kufa era nga tatiira ddala kufa nze kyemmanyi nze nti okufa kyemmanyi okufa teweetaaga kutya teweetaaga kutya naye ate tokumanyiira kyekintu kyokka Katonda kye yalekawo ekiraga nti ye Katonda Kuba senga tewali kufa abantu ambandi wakanyiza Katonda. Naye okufa tekumanyirika, okufa kutiika, okufa kukakanya. Nzira zagala mbozi za kufa ezo nzitira ddala. Kuba manyi awe wali amanyi ga Katonda. Mukufa Katonda mwayoleseza amanyi ge. Nti osobola okuba ng'olina obusobozi bwonna naye nga yakuyise tosobola kugaana. Ate niwabeerawo nga Katonda tannakuyita. Kati ng'embeera General Katumba mwe yali ne bakugamba bakubya amasasi 50 mwemeka mu motoka ne bakulaga nti mulimu abavuddemu nga balamu mu butuufu awo geemaanyi ga Katonda awo wegeyoleseza n'akulaga nti nze Katonda nnyini bulamu anyway ka video kako twaza okusaba ekiro ne mukyala wange we woke up to pray in the night with my wife Pulianga munda yange singalo chance egenda olwaleero leero. And I felt inside me that if there is an opportunity for me to go today, chenali agadde. I would have desired that. Nakati service eno bweggwa. And even at the end of this service, ali agadde ekyeggulo nkiriye mu ggulu. I desire to have my dinner in heaven. Abatyayawo teboogerera waawo basirika waawo. Those who fear cannot say a word concerning that. Sumba akakaseera nkeegomba. Pastor, I love that moment. To get out of the flesh. But let me take heart. Let me remain doing the work of my father. I want to warn you of this. If you want to use well your days, whatever you feel upon your heart and you must do it, don't procrastinate. Do it today. Ukendeza mabanja. So that you reduce the dates. Amina. Amen. Amina. Amen. Chukira neighbor mugambo kufaje tulisikibi. Tell your neighbor, death to us isn't bad. Umbuze oyagala kibere odi. And ask when do you want it to happen. Jachula vachiteka miaka chikumi mwabili mase. You'll hear how they push it to 120 years ahead. Nyongero kujukiza gwe nali eyo. Subscribing ku the final channel, commenting, liking, wagira. Bonna abatu wagira. Okutusaka mawulire gano. Bawagire nawe.
Dreamline okuba enamba eyo gyolaba eyomukulu Frank. Nasomero lino erya K Garden Grove College Buddo nayo liwagire kwalayo omwana woba omuzadde ndabyeko ku video nga ddala somero lya amaanyi kwalayo omwana atenga n'abaana baayo bawagira nyoda final channel. So gendayo okusomanga kuzeemu okuba enamba z'essimu ezo obeere ng'owagira bannaffe abo betutambula nabo mu kintu kino. It is the final channel B in the know. I'm out. Dice on the beat. And so we burn on and on, we don't stop. It's our turn, taking this game up to the top. The longer it burns, the bigger the flame. The longer it burns, the bigger the flame. The longer it burns, the bigger the flame. Fire, keep burning, never retire. We are burn, burn like a fire. We are burn, burn like a fire. We are burn, burn like a fire. Keep burning, never retire. Olabe mesenge da muliyo manye chijugoba chisingo muliro. Wobango gotia muliyo atenze njocho kusingo muliro. Abampe chitiwa mwe na mwe na mugenda genda mujana nze mwe njini nze jana na jamuta na kuzikiriza. Abantubala jana baka wakulu kutamazika minyira. Baka lopula bakumalaika wabo Uganda afune chengera. Nze chitiwa cha Uganda, nze chitiwa chensio na nze chitiwa cha ba malaika, nze na njini ba malaika. Take that to the back, a nigga really cash out. Getting my friends and overdose until they all pass out. Tap out, Mayweather swinging the punch and oh. Uganda rap umana egwe no chitia. Just hardcore lyrics is in kuba. Tandika wudi deza gini wamo damo chitu kuba. Tandika kuwa chivemu. Fekke rapper to the pansi kudongo. This is new school flow now. Look nigga how I ride around. Money come with no acorn. Flown rap boots. Gone go hard nigga never say down. I'm the leader fighter I need and I'm greatest. Made it. Big boys told me everywhere on. Now ever since nigga told them they were best in this business. Now it's time to show you who's fake and who's rock and who's realest. Relic star is my name. Call me the heaven sent. Taking hip hop and Twacho wano kufitinga mu hip hop colony. Bali bagamba tuli softinga makoloni. Wali tu eat lazy, wali tu drive crazy. Kupata airplay ili kuwa ni hustle. Nina mekwe kwa wanawake wanatika kumake it. Hao pia wawezi kubaliwa kwa market. Fwenye nalekea naona tu success. Kupabu nichende wakati na free access. Only thoughts they don't know I'm the best. I'm about to bring up all my wrist. Swagger down V-neck. Bike try my shoulder caps on CJ. Original on that cypher now. Taste on the beats. He's a cypher clown. What world get it? Hit it, bring it. Leave them hitting and I'm banging. These rappers are just playing. I go hard, I'm back to back. I need me back with some bitches. Deep these streams. And then foreign gal Versace and it. The more that we talk less, music in this place. Hunt success, move places I ever dream. Move places, travel places on high pass. My life rules, I'm kingpin, no need stress. Never depressed, push less, I'm so fresh. I guess my fan base is on high sex. My name is Zola, massacre rap setter. I cause Jupiter shatter, cause I rain harder. I'm not going to take a look at my mind, I'm not going to take a look at my mind. I'm not going to take a look at my mind. I'm not going to take a look at my mind. I'm not going to take a look at my mind. Boy is cool, the world is cold. Way to go, made of stone, my heart is gold. 1990, I'm the rock star in the city. Got dreams and aims, ain't gonna make a lane. My name the game, damn the Bruce Lee of Yugi. Got two things like two names, Mars is the real thing. I'm the sunshine and Kelly. Luna sit wide into a stick, I know Kadea Kanseko. Manyokuru timbe, wait to get it, I get in ghetto. I would want to cabal Uganda and go to Davida. Nange when Nadavida and Gwenge at the Sans. Manyakamuron don't come by me, go yum yam chaka tasaka, Rumonde Kuru, do where the Zaruchula. Hania Navi can swap, send better Jekum Fubu by the way. We burn on and on, we don't stop. It's our turn, taking this game up to the top. The longer it burns.